Je suis un peu plus de temps.
Defense in the sample.
Banga, what would decisions support is also Kiranga? Nomusango Guamuanga Chifumbi, Nomusango Oguawa, Wokreme Sakabako Gende Bugere. Koti etaputa semateka nechirambika burundi. Ndi polisi ina buyinza. Uyimiriza nkungana. Oba bivuru. Oba bantu abakola emirimo gyabwe. Okujjako. Ngeina. Amateka geisemu. Amalambiko burundi. No, in fact. No, sibeti. Bachirambika burundi ndi polisi siye ino buyinza. Obugaba permit. Kijagala mtegele mungi. Mumusango kwa muanga chivungi. Numusango kwa wawa. Uruku zibira kukawake kubo gende mbele. Kote etapita sima teka ya chilambika mungi. Police teina buyinza. Kulemesa mungu kula milimoji. Police teina buyinza. Bugaba pamiti. Kijagala mtegele. Pamiti. Ntiono. Kumuwade uruku sakole chino. Obono tumugani. Omulimu gwawe is to regulate. Oba okulaba nti kino kikolebwa bwe kiti na kino bwe kiti naye si kugana era oli bwakuwa notice oyinamu wa security era muno bwotuna mu police act mukawaira ako kuno ekirambika bulungi nti police ejja kuwa obukuumi eri muna Uganda yenna abatestesi bakyalinga concert baasaba bukuumi tebaasaba lukusa era ne bujulizi bwonna ne tubuleeta bwe buli ku likodi obulaga nti buli kyonna police kyeyasaba kyabaweebwa Soka basaba, listi e abayimbi bebani. Iba gamba, abayimbi bebani. Listi neretebwa abayimbi bonna nga bakulembeddwa mukona lyobugwa. Neba gamba, mulete permit okuva ku muntu nyini venue omugenda Busabala Beach. Impapula zonna ne tuzireeta nga zisayiningiddwa babi Kyagulanyi. Nga kulembera akulira ekifo ekyo ekya One Love Beach. Ne bagamba mulete ebya security. Receipts zonna ne zireetebwa eza security company eyali ewaddeyo bakanyama abagenda okuuma. Ne bagamba ate ebyobulamu mutuleetere bya ambulance ne tuleeta receipt ensimbi ezasasulwa kuba agenda okuleeta services eza ambulance singa waliwo emergency. Kati kimu kyokka ekyalema era kye tugambye omulamuzi. Icha sinifa dogs embwa ezunyiriza wano mu Uganda titumanyi gye bazipangisa. Era singa abatestesi bali bamanyi embwa gye bazipangisa nayo bali zipangisiza. Naye embwa ziunyiriza ezo sinifa dogs za polisi. Kakati polisi erina obuvunanyizibwa okuleeta sinifa dogs. Naye neegamba nti gwe Habitex ne Bajjo mulete sinifa dogs. Bajjo talina mbwa za zibungi, Habitex zazibungira ne zibagipangisiza. Tumanyiriza tebamanyiyo okujjako ziri mikono gya polisi. Era nga polisi yabuuzibwa nti ffe mutubuulire embwa ezo gye ziri bajja bazisasule. So tewali condition n'emu yaweebwayo etaatuukirizibwa. Ekisembayo baabakwata ne batabagula ku misango. Ekyo nikyo kiminya amateeka. Bajjo ne Habitex ne Honorable Bobi Wine bwe bagenda ku venue e Busabala. Baba kwata. Kadi baba kwata ni baba vuga litiriti paka magere ni baba kasukao babo nokwata akanyonyi lota. Sema teka takiriza bikolo to kana nabyo. So zezimu ku nsongezo. Zeke zirimu sango kuno era ze tusindiye ko nyesira kugamba ntine.